kuba buno bwe budde tegero yimiride ludda kunsonga y'ebisiyaga sente z'ebisiyaga w'ebisiyaga mu Uganda era ne yerangirira nti muli wabisiyaga kati z'ebisiyaga mubirya muli wabisiyaga era yadduka mu Uganda yigganya abali b'ebisiyaga Juli Mutesa asira tasobola kunyiga asanyuka basanyusi kubanga nyongedde okunyweza kyasinga okwenyumiririzaamu si kirungi mukyerabire nti ye identifyinga nabali babisiyaga ate mukazi nnyo kubanga bangi abali ebisiyaga baalemu okwogera oba babirya oba tebabirya ensi n'ebeera wongera ekaana ku lwabwe kati ye Juli Mutesa asira yasalawo eggoye Abed Bwanika Musumba Pasitor Bujingo Musumba bavuddeyo nnyo nga bavumirira abali b'ebisiyaga era nga beebuuza nti bannayuganda Obi Wine oyimiridde otya ku bisiyaga lwaki tovaayo n'olaga sayidi yo w'oyimiridde buli munnayuganda ne yeebuuza nti waaye Uganda Bobi Wine yekka y'alimu tulinza kuwulira ansa ya Bobi Wine yekka ye munnayuganda abalala bali ku ki era bambi abantu nabo ne basiima ne bagamba wabula bannaye tusiime Pasitor Bujingo ne Pasitor Abed Bwanika kubanga balwanyisiza ekisiyaga mu ggwanga Uganda bakivumirira enkya n'eggulo bambi nga tebamanyi nti abantu be bagamba okusiima ate bali bapromota bakisiyaga bwate tebuli busa katambika afulumye ejjo ng'abazungu bennyininnyini abapromotinga ebisiyaga era bateeka abateeka ensimbi mu Pasitor Bujingo ne Pasitor Abed Bwanika abafulumya akatambi nga bagamba nti be bapromota baabwe be bateeka Uganda okulaba nga batumbula ekisiyaga okutuuka ne ku mwana omuto asembayo ky'ova olaba nti kubadde mwebuuza nti lwaki mu kyaki ezisinga boogera nnyo ku nsonga z'ebisiyaga Bayibuli yaggwayo balina okusomesa bateekeddwa kusomesa ku bisiyaga akisomesaako ng'akivumirira kumbe naawe omwana omuto ali mu kyaki eyo akutuma otandika okwebuuza naye ekisiyaga kye ki bakirya batya bw'ovumbula ogezese kitegeeza ojja kuba oyize menshoni y'abazungu kuleeta bisiyaga mu ggwanga Uganda era nga batumbula nnyo abalokole babiisize mu kyaki zaabwe kubanga kyaki ekuŋŋaanya okuva ku mwana omuwere paka ku mukadde asembayo teriiko myaka nti ebbanga weri tebalina kubeera mu kkanisa awo Pasitor Bujingo yakwatirwa omudidi gw'ensimbi n'Abed Bwanika era kati w'owulirira bino nga bagaggafugge naye ng'ensimbi bazijje mu ki promoting abisiyaga wabawulira okugamba bambi babirwanyisa babivumirira kumbe batuukiriza menshoni eyabatumwa ensimbi zaabwe bo beeriira mwengamukuba engalo nti abyogeddeko abivumiridde wama tutambudde ne Haji Setuba omusomi w'edduwa Haji Setuba ku bantu basomedde edduwa ze ne batereera be bakuwa obujulizi nti wamwoyo tewali amusinga kusoma dduwa mu ggwanga erya Uganda wabadde akyabonaabona nga weebuuza agenda okukuyamba okusomera edduwa okuwona Haji Setuba ye ansa era akugamba nti esimu yekogenda okumufunya nawe akusomere ku dduwaze ezibe 703 31 39 25 Haji Setuba omusomi w'edduwa kati ye Juli Mutesa asira yasalawo eggoye ebisiyaga abirya era yeyagalira kubeera Canada tusooke tuzungulula olutambi tuluzzeeko emabega mu myaka gyaffe egy'obuto nkakasa ggwe alaba vidiyo eno nange agiweereza ffenna tuli bantu bakulu ffenna tuli myaka egyesalirawo ffenna tuli myaka egisengejja era ffenna tuli myaka egyawula ekituufu ku kikya ggwe alaba vidiyo eno ng'oli myaka eginzaala kitegeeza oli maama omusajja abeera taata ggwe alaba vidiyo eno ng'oli myaka egizzukuza kitegeeza oli jjajja maama omusajja abeera jjajja taata ggwe alaba vidiyo eno ng'oli myaka gyange kitegeeza oli muganda wange kitegeeza ffenna abali ku vidiyo eno tekuliika ali myaka giteesalirawo tekuliika ali myaka gitasengejja tekuliika ali myaka gitaawula kituufu ku kikyamu y'ensonga lwaki njagadde nnyo ffenna tusooke tuzungulula olutambi tuluzzeeko emabega mu myaka gyaffe egy'obuto ntandise n'ekibuuzo bwe wali omuto ggwe alaba vidiyo eno amatuugo gaawulira ku kigambo bisiyaga emirundi emeka bwe wali omuto ggwe alaba vidiyo eno akamwa ako kaafulumya ku kigambo bisiyaga emirundi emeka bwe wali omuto ggwe alaba vidiyo eno amaaso go gatunula ku basiyazi emirundi emeka bwe wali omuto ggwe alaba vidiyo eno
obwongo bwo bwabukalamu ekigambo bisiyaga emirundi emeka. Bwali omuto gwalaba vidiyo eno, obwongo bwo bwali busobola okusengejja ekigambo bisiyaga. Bwali omuto gwalaba vidiyo eno, wali osobola okumanya engeri ebisiyaga gye byoparatingamu. Anseri nti nedda, amatugo tegawulira ku kigambo bisiyaga, akamwako tekafuluma mu kigambo bisiyaga, amaaso go tegatunula ku bisiyaga, ku basiyazi obwongo bwo tebwabukalamuko ku kigambo bisiyaga. Wali tosobola kumanya ngeri bisiyaga gye byoparatinga, era wali tosobola kusengejja kigambo bisiyaga. Tudde ku generation y'abaana abaffe betuzadde. Abaana abaffe betuzadde, amatuga abwe gakawulira ku kigambo bisiyaga emirundi emeka? Anseri nti mingi. Emimwa gyabwe gyakafulumamu ekigambo bisiyaga emirundi emeka? Anseri nti mingi. Amaaso gaabwe gakatunula ku basiyazi bameka? Anseri nti bangi, kuba tebakyekweka. Obwongo bwabwe bwakabukalamu ekigambo bisiyaga emirundi emeka? Anseri nti mingi, kuba babiwulira nnyo era babalaba nnyo era babyogera nnyo. Obwongo bwabwe busobola okumanya engeri ebisiyaga gye byoparatinga? Anseri nti iye. Obwongo bwabwe busobola okusengejja ekigambo bisiyaga? Anseri nti iye. Then webuze, kyajja kitya? Ku mulembe guli ffe gye twakulira, tetwawulira ku kigambo bisiyaga, tetwayogera ku kigambo bisiyaga, tetwatunula ku basiyazi. Obwongo bwaffe tebwalimu bisiyaga, era tetwasengejjanga bisiyaga, nga tetuyinza na kumanya ngeri gye byoparatinga. Kyokka abaana abaffe bali kyennyume kyaffe, bye tutaawulira, bye tutaayogera, bye tutaalaba, ebitaali mu bwongo bwaffe byonna byonna bo babirina. Twalisoose ne twebuuza nti kyajja kitya? Abasiyazi bakuba obulango ku leediyo? Abasiyazi bakuba obulango ku TV? Oba ggwe wali owuliddeko kalango k'omusiyazi ku leediyo oba ku TV? Abasiyazi bateekayo billboard z'obulango, babateeka obulango ku billboard? Abasiyazi bakuba obuluka, babasasula abakubi b'obulango abamanyi, n'owulira nti Tadias Katumba akubidde abasiyazi akalango nti bannayuganda, kyemwayagaliza embazzi kibuyaga asudde, mwasubwa dda, lipina esinga jjukina. Akalango ako wali okawuliddeko? Bw'oba tokawulirangako, then weebuuze, ebisiyaga byandadde bitya? Ku mulembe guno omukulidde abaana baffe, ebitasobola kwandaala ku mulembe ffe gwe tutaakulirako, ate nga tebirina bulango, tebirina bakubi ba bulango, tebirina billboards, naye lwaki birina erinnya ddene nnyo to the extent nti ne mmatu g'abaana abato n'obwongo bwabwe ne ku mimwa gyabwe ne ku maaso gaabwe kw'ebiri ku mulembe guno? Babujingo bakikoze batyo. Tewali basajja batunze bisiyaga ng'abasajja ababyogerako mu mbeera yonna. Njagala weegendereza abantu bano engeri gye bakuba obulango bw'ebisiyaga. Buli amala okwogera ku bisiyaga asayininga out ng'ayogera nti balina ssente nnyingi, mbagaba ssente nnyingi. Mu mboozi omuntu mwavumira ebisiyaga temubulangamukko ku kigambo ssente, era y'engeri yokka ebisiyaga gye bisobodde okwandaala n'okufuna pabuliste mu Uganda. Kuba byali tebisobola kufuna kalango keetongodde ku leediyo, yadde ku TV, yadde ku billboard. Ne basalawo babireete mu ngeri y'okubivuma. Ebisiyaga ne bebekulu balina ekintu kye bafaanaganya in common. Bebekulu nsonyiwa, sikutyobodde njagadde kuleeta nga kyakulabirako, nti bebekulu yeetunda mu ngeri ekyasinze okubeera embi. Yatandika alinnya mmeeza ya Nnaabagereka, yatandika nga ye buli wabeera mu mawulire abamu mu ngeri ya kumuvuma, naye nga ye tafaayo azirongaaza omwongeddeko, nga tafaayo ku ngeri ki gy'omwogeddeko. Oba omuvumye, oba omuwe mudde, oba omuwalabudde, azirongaazi omwogeddeko. Kakati y'engeri abasiyaga gye batunze ebisiyaga mu Uganda, nga bakuna abantu b'omuzinzi naddala basajja ba Katonda, nga buli bayimirira katuuti bavumirira ebisiyaga naye nga bali mu kubiwa pabuliste mu ngeri endala. Kyokka ate weewuunye nga buli bamala okwogera ku kigambo bisiyaga n'okubivumirira bawunzika bagamba balina ssente nnyingi nnyo,
bazitadde mu bantu ab'enjawulo era ne gundi alya z'abasiyazi kakati olw'okuba obwongo bw'omwavu keeka saawe Stani mwazannyira emizannyo gye kati gwe tunuulira omuntu nga Bobi Wine ani atamwegomba tunuulira omuntu ng'oba Kayanja ani atamwegomba tunuulira abantu ab'enjawulo be boogerako be baagala ennyo okunyiga ku bisiyaga ani atabeegomba baina sente nyingi nnyo kakati nange Serwajjo okwota sewannaku waabwe buli we nnaalaba ng'oli bamuteeka mu bisiyaga kyokka ng'oli ayina buli kimu kye nneegomba buli we nnaalaba ng'oli bamuteeka mu bisiyaga kyokka nga emmotoka gyavuga nze ne bwenfuna haafu yaayo ku sente ezaagigula nsobola okuvimba nsobola okubeera obulungi olabye abaana abato aba generation yenu bwe bavuga nga bagenda mu bisiyaga omusajja atandika abivuma awunzika ayogera nti balina sente nnyingi nnyo era bazitadde mu bantu bangi nnyo baagala fuga nsaabasiyaza abo naye nga nze awuliriza enjiri eyo kaŋŋambe ku rediyo oba mu kkanisa nanoonye kyamagero mwalabye omusiraamu eyabadde ku kaaba ng'agamba ya Allah furus ya Allah furus nga ye kimututte ku kaaba sente furus kitegeeza sente kitegeeza nti ffenna abasinga okugenda mu masinzizo ekyamagero kye tusinga okunoonya ziba sente naye omusajja ansonga edda awali sente wadde ng'asonze avumawo naye awunzisa ŋŋamba nti awo waliwo sente otomatikale ŋŋenda kuba nnyingiziddwamu endowooza etandika okukifumiitirizaako ŋŋenda kuba nnyingirizibbwamu endowooza etandika okukirowoozaako landiroodi bw'anangoba mu nju ng'ate wali omanyi omusiyazi mugezi wanaateekawo ayogerera abasiyazi nti babi ne sente ze balina ennyingi wali ng'akuteereddewo akukwana waakavaawo ku kyaki ogenda okutuuka nga landiroodi akuteereddeko effukulu ennene eringa omutwe gwakayana nti togenda kuyingira abaana babagobye ku ssomero bakomyewo bakomyewo nga balina ye bagenda okuyingira naye nga naye bagenda okuyingira tebalinaawo okukakkana ng'otandika okufumiitiriza ku bigambo by'omusumba nti naye omusumba yagambye abasiyazi bagaba sente nnyingi ate wano waliwo omusiyazi andi obu byayagala okunkwana olaba ekirowoozo ekyo bojja okirowoozako okukakkana ng'okiyingidde then omusumba yali ku pabuliiki aweya n'ensi oba yali ali mu kkuba kalango bwe batyo we bandazze ebisiyaga mu Uganda gwe sooka weebuuze lwaki edda tebyalinga discussion lwaki ku mulembe guno biri discussion ate by'amaanyi nnyo naye ng'ate teweerabira nkugambye tebiteekangako kalango konna ku rediyo tebiteekangako kalango konna ku TV tebiteekangako kalango konna ku billboard toliwulya Tadias Katumba ng'akuba akalango ng'awaana bisiyaga naye byandadde bitya bifunye bitya pabuliste okubeera ng'abaana baffe essaawa eno babimanyi babikubye babipabulishinze oba bifunye pabuliste babitunze babipromotinze mu ngeri y'okubivuma naye nga bali mu kubitunda kuba baamanya tebayinza kubitunda dayirekiti sasula Bujingo sente sasula Bwanika sente nga buli wafunye platform babivuma naye tebeerabiranga okuteekamu akagambo balina sente nnyingi kubanga Uganda ewangaalirwamu abantu abaavu ennyo abayitiridde ate ng'obwongo bw'omwavu keekasaawe sitaani mwacyangira akapiirako oba mwazannyira emizannyo gye kavidiyo ako ke nsoose okubalaga owulidde engeri Bujingo gye yayogera ku Juli Muteesaasira owulidde engeri Bujingo gye yayogera ku Juli Muteesaasira nti yali asika bantu kubanga yagamba siimunenye ate nga ye mukazi muvumu nnyo okuvaawo n'atula kyali era nga mwawulirira emirembe ne kino kye mwogeddeko nkakasa tekigenda munyiza kubanga nyongera okulaga obwa mmemba mu ekyo kyawuliriramu emirembe kankati wuuyo ali Canada munnange yava mu kuwonaabona ali Canada naye ng'abali awo bonna
Oba abasinga mulimu abaana ab'obuwala nga banoonya visa ate visa ebeko ng'ebatwala wanene mu bwakadaama. Bawulira ng'oli mu kugamba nti juli kiri kyali kye yeerangirira mukazi nnyo kubanga kyawuliramu emirembe ali Canada ali bulungi wallahi oba olwana bisiyaga oba oba promoting bisiyaga. Open your eyes, open your mind, open your ears. Abasajja batunze ekisiyaga makubula. Njagala ombuulire mu statement ya Bujingo ng'ali Katuti ayogera ku Juli Muteesa sira ka video k'ensoso kuteerayo. Adimotinga bisiyaga mu Uganda oba promotinga bisiyaga mu Uganda. Kubanga omuntu eyali badde avumirira ebisiyaga yali baddaga Juli ali eyawunnuna ng'empuuna malungu. Taswana nojja n'okubawa ekigambo ekinene ng'ekyo ng'olina abaana. Kano ono yesiri wali ne Bujingo omuweereza wa Mukama asobola okuvuma atawagira muhoozi. N'atawagira n'atavuma. Musiyaza. Naye nga teweerabira nti Bayibuli erwana n'ebisiyaga era mu ebiri. Nky'omulembe mulamba gwazikirira olw'ebisiyaga. Naye ng'ayina obuvumu obuvuma atawagira muhoozi muhoozi atali mu Bayibuli. Ekyo kitegeeza ki? Mukazi nnyo okuvaayo n'atula kyali ye mwawulirira emirembe. Kakati wuuyo ali Canada buli kyayogera kyonna ku Juli Muteesasira kitegeeza nti ye Juli aliwo ng'akapande oba display esikiriza abalala okuyingira mu bisiyaga. Mwe mumwogereko na mwefudde abamuvumirira naye temwerabira okwogera ebirungi byali oba ebirungi bye yatuukamu. Ndi ye n'abaana baafuna obutuuze Canada lwa bisiyaga ani atali yagadde mwana weefuna butuuze bisiyaga mu Canada nga naye kwali. Muvumu nnyo ali bulungi yonna gyali era mwawulire emirembe abakyala abamu babakubira mu maka. Gw'oli mu bbaga mukyala munnaabwe yava mu maka ayina emirembe. Bwe yava mu maka yasibira Canada. Si ye yekka n'abaana be olabye abasajja engeri gye babadde nga batundanga ekisiyaga mu ngeri y'olukujjukujju. Olabye abasajja engeri gye batembeeyezza ekisiyaga mu ngeri y'olukujjukujju. Nti n'oli okukyogerako obwogezi abeera amaze okukiwa pulatifoomu abeera amaze okukipromootinga regardless akyogeddeko atya gwate oyimirira otya ku ttivi owaana ekisiyaga. Oyimirira otya ku TV ovumirire oyimirira otya ku radio owaana ekisiyaga. Okubisa otya billboard ewaana ekisiyaga. Oyambala otya t-shirt mu Uganda oba mu Africa ng'eriko I am proud Musiyazi. Can you? Kaakati bano be bayitamu okutumbula ekintu eky'ebisiyaga. Ky'ova be baba boogera ku bisiyaga n'abasiyazi wallahi mu layini zaabwe temubula mu kigambo ssente. Njagala mwegendereze nnyo ono omusajja ani Bwanika buli lw'aba ayogera ku bisiyaga. Awunzika akulaga nti ne bajeti ya nnuupu namba eyimiriddewo ku bisiyaga. Awunzika akugamba nti buli kimu kitambulira ku ssente z'abasiyazi. N'ogamba nti abasiyazi baba basobola okuyimirizawo bajeti y'ekibiina kiramba. Mama we naba joininga nze sekinnoomu sigenda kugaggawala. Teweerabira nkugambye ebyo babikola naye nga wano waliwo kalimingobya ali mu kukukwana. Olwaddaaki olw'ebizibu ebingi by'olimu n'otende wali asinga tobeera mukkiriza era singa tobeera muvumu kimala era singa tobeera muntu wa byabuwangwa nnyo nti obuwangwa bwaffe boogera ki. Nabagamba nti nazzikuno ng'ekintu ekitaliwo tekiyinza kufuuka discussion. Mbuulira eyali afuddeko COVID-19 discussion nga COVID-19 ensigo eyo tennajja kwandaala. COVID-19 yafuuka discussion ng'amaze okujja mu saturation ng'era ali mu kutigumbula abantu. Olwenga tannamanyikwa tewali yamwogerako ng'akyali eyo mu zirabu zaabwe teri yali amwogerako yamala kujja. Mbuuza omuntu ajjawo obuvumu obwogera ku bisiyaga nabagamba. Museveni ye kennyini taata we muzeeyi Amos Kaguta yeebaka mirembe teyabayitako ne Violeti Kajubiru mwannyina n'abagamba Museveni lw'oligezaako
okwe gadanga ni muto Violet Kajubiru ekibonerezo cha kutema ku mutoba cha kugwa muchika ekintu ekitali wo tetusobola kubera discussion ali ya tetusobola kubera na penalty Museveni yeke nyini ngo muntu aina che tuita directive order era directive order esobola kwato omuntu yenanga teriko police warrant nga teriko ya de warrant ya maji era directive order esobola kuto omuntu yenane koti gwe yakola chi gwe yasalira lwachi takozisa directive order okuwere bisiyaga mu Uganda lwachi tako sa directive order nti gwenebo senga alimu element eyebisiya gateta ga kunonyereza mu mukwati yo tumwesenge jezeno wetuna azula anti musiyazi tumukole bwetu wetuna azula anti si musiyazi akomewo musosate nga tumuyigiriza no buteko za bintu bifana na bya abasiyazi nazi kuno nge kigambo bisiya gachiti wa Sodoma ne Gomora era ngo kwogera kigambo bisiyaga obero we mudde kigambo bisiyaga chali chimukubi we mulo ebiri mu Uganda era n'abayimbi abasobola okubiyimba ko nganguli yamani basudde yaliita Sodomo ne Gomora omuka makole gwango odunye mu bupya nga Sodomo ne Gomora bwe byazikirira ebango omulembe gwa Nuwa abaali basomi nga teri asobola kwogera kigambo nti bisiyaga kubanga ekigambo bisiyaga in reality chali nga kiwemulo Stoni kasozi na ina jena ayogera kuchigambo chechemu na ya chita Sodomo ne Gomora bani abana kuhize chigambo visiaga okuchitja mubusi tobu achondi chalita chisi kamu kamu nga chita kubututi wakatonda kati kanisa bani abafude chigambo visiaga ndi insobolo kuchogera nawe no chugulirangoli no mwanao no tesisi walantio mwanawe mudi aba banafuyize kigambo bisiyaga okuva mu kuba nti chawe mulanga ne kifuka ekigambo common beibalise bisiyaga mu Uganda babitumbudde nnyo babiwadde akatale kubanga edda babitanga Sodomo ne Gomora ate twawuliranga Sodomo ne Gomora nga fa abaana abatonga ne tubitegera tumaze kukula ne tuga Sodomo ne Gomora kyali kitegeeza bisiyaga kakate ekigambo bisiyaga osobola okukituuma oluyimba n'otambula ng'oyimba ebisiyaga nga teri akugamba konti okola ki nga yeye nnyini Museveni agamba nti alwanyisa abasiyazi era tayagala abasiyazi fesi y'ebisiyaga mu Uganda bagiyita kimulavu black asibaavu mabobi wine nga wana Museveni fesi y'ebisiyaga mu Uganda bamuyita kimulavu black n'abasajja mukombuzo bakati ovuba mu choyo Saba chafu. Ye njini fesi nchafu. Wele imabiki. Mufuba. Fesi ye bisiyaga mu Uganda. Bajita kimulavu. Olaka. Mwagizi wa enari. Lukului. Encha Museveni na jana kugamba. Ndi sagala bisiyaga. Sagala na basiyaza. Nga mudua alire kuru. Ere gwanga. Walio uniti ya basiyazi. Nchidamu. Mudwalire kulwe mulago waliyo unity ya rasia zingana vyayi bimudwalire lyegwanga mwebaga mwebawere ebisiyaga ngabiriko ne penalty obe kibonerezo singa bakwatira mu kikolo ekyo kuliye ebisiyaga mudwalire kulwe lya government mu Uganda mulago waliyo unity e ya rasia erange eri mu vyayi pi etagale litende ba rasia lita woku yingira Uganda Nelita koma kuyingira Uganda. Nelituka mudwalire kuwe lya government mu Uganda. Equipment says kozesebwa abawala abasiyazi. Ziyitawo okuyingira mu Uganda. Naligamye nti zikukusibwa ne government tezimanyiko. Naye parliament yeggwanga wetuka okubanga eyogera ku bisiyaga. Mbulira wagana watya okubawo enforcement. Enonya abasiyazi. N'ebikozesebwa abasiyazi wagana watya okubawo enforcement kubanga ekintu kyonna we kiwerebwa mu ggwanga yenna kikola oba wenkana n'omuyeekera mulira Museveni bamugamba nti oweza abayeekera oba oli mukulwana n'abayeekera naye nga tewali enforcement ekwata mundu ziri mu kuyingira mu Uganda eddagala erijjanja b'abasiyazi equipment ezikozesebwa abawala abasiyazi ziyitawa okuyingira mu nsi yatu
Uganda. Bitawa. Okuyingira mu nsi yetu Uganda. Nabagamba mu Uganda. Tetuyina kulwanyisa bubonero bwa ndwadde. Bubonero bwa ndwadde buba butulaga ndwadde. Tuyina kulwanyisa ndwadde. Inti singa nkuba na musuna. Sina kujanjaba na musuna. Nina kunonya che chirese na musuna. Echo che nino kujanja kwawe maro kujanjaba automatically. Nena musuna. Asoboro kuona. So sinza kuata kwa situbu. Nenesi ganti nzijanjaba chi. Na musuna. Abata genda kuona. Tosobola kugoba bisiaga mu Uganda. Ngocha ina Museveni. Kwa wali sose newebuza. Nga kumulembe kwa idea mini tebyali discussion. Obote wanu no obote tu nga tebyali discussion. Lutwa nerule nga tebyali discussion. Binaisa nga tebyali discussion. Emirembe mitesa nga tebyali discussion. Kumulembe gunu luachi bilifuse nyo discussion ni. Ne kumikutu jama ulie eje gwange mikuru. Ne bibera discussion ni nolaba mubaka wa parliament. Nola ba kansala oba omuntu yenna nga tudde ku TV nga tayina nsonyi kuyisaawo kigambo nti bisiya gakubanga kyana fuyizibwa waddenge kyali kiwemula kitegeeza Museveni gwe muti okutudde ebisiya era ensonga lwaki gambye anajjanjaba endwadde tajjanjaba bubonero anajjanjaba endwadde agiviira ddala ku nkolo muti ki okutudde ebisiya ga mu Uganda Museveni kubanga kugayi Museveni bwaba alwanyisa ebisiya ga mu Uganda then equipment si zino ziitawe zaba siya zi. Twali gambye bazikukusa. Nete weerabira nti parlamenti yo gwanga yatula. Neyogera ku bisiya gera nebiwerebwa. Bweyogera ku bisiya ga nebiwerebwa. Kitegeeza wali badde wa creating wao da enforcement. Nga bwola abantu waliwo enforcement. Ekwata abenvu bembi. Erina okuyigga abasiya. Oba n'abalina character. Ez'ebisiya ga zonga teriwo. Eddwaliro emulaga erya gavumenti ekkulu lyonna mu Uganda then unity y'abasiya zekola yoki ng'ate eri mu VIP then gojonga endi Museveni alwanyisa ebisiyaga Museveni gwe muti okutudde ebisiyaga